Omukulu agamba tiye sabalwanyi wegwanga lino President Yoweri Museveni Kaguta ne bankubadde abalaba biwakanya bagamba mu sabalwanyi wa family busi wa gwanga lyonna. Naye yagamba sabalwanyi owa Uganda. Omukulu ono onakule gulo ku bintu by'abakyala yakoze statement singa bbiri abanayuganda zibawuliriza buli omu n'agitwalanga bwe yagitutte. Naye katutandikire ku yabadde singa okubeera enkulu we yagambidde nti agenda kwekolera kasente. Kofe president ya kasente agenda kakola wa. Nga wiba nanyini senti. Nagama ti agenda kuloopa banna fabo. Aba daily monitor. Agenda kuba kuba mukkooti. Ndibaa muwayiriza. Kofe daily monitor. Omukulu ya muwayiriza achi. Ndibaa muwayiriza. Mbuye ne mchala we. Baali begema da. Obulwadde wa COVID-19. Chovula wabubwade ti bachafa kuba na Uganda. Nga watu la wabulabi. Agama ti nedda. Yenga sabalwanyi. Tayinza kukola bintu bita sana bwe bityo. Ye si bwato wabikola na aino muyogwe gwanga gama agenda kuloopa bannaffe aba daily monitor olw'okumuwayiriza nti yegema ye ne mukyala we ffe ne batusuulirira agamba tebamugemangako era nga naye bulijjo mbu alinze ddagala erya COVID-19 esooke tuke mu ggwanga eddagala erasooka okutuuka baakleminga bagamba mbu lyali lyaba China abaali bali muno China yali yali baweereza begeme bo basooke babe nga tebakyalwa akawuka ako. Then ili aferie guwa ngambu, haba kofa kalibarezi, na hiku wageno kufuna, jeni luta achiengi na wasigate. So mkuru nagambu, kujia konga dele mweni tefudeyo. Na yeto onda, bu yeto onda, ajia kuwithdrawinga emisangenyo. Mbibati betonze, ajia kubanga abaropa paka mukkooti. Aba wawabili, baba nyingirize, barua ningi bankrupt. Butuke lakudu dele mweni ta, tuwate gizizimu kukampuni za national media. Daily Monitor ne kule melua omukulu amanyikiddwa nga aga card ne ba NTV Daily Monitor Dembe FM Spaka TV nendala enkambi ye kitwa tuogerako so omukulu bato bagambye atwala bannaffe aba Daily Monitor mukkooti ate yatugambye gulo nti yayagala nnyo mukyala we mukyala gine takimanga ku mazzi takola ku mulimu gwonna guli ago mu kakalu kanya tabonaabonangako yagamba nti mukyala we kimuli kya bbeeyi si kyakuzanyisa tayinza kumubonyabonya. Yani mwana wende wa mkuru, nge miaka jona, mchimaze mburi mutebe. Mwabanga jene tali miaka nga nsamfu, weji tiokali. Mwabanga miaka satu mwe tango, ajimaze ye first lady we guanga. Kajia wana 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 ti. Mzefe nekena na ito ni katu kudari ya tebu hoti. Hey, gwechi gete gete, okuba 1986, mpaka mkumi mbili mungu munga, mwe mfuge chintu chino. Alishimadia mazi. Alida badde nako aligisanga baji okitegedde kale Museveni yawadaga wayagadde bwagazi kutukudalira na kutuisa mu maso na yenga Museveni mukazi na kimango kumazinga nda aha musajjo kale nze wasomano